Mildred Kakusha mutuze ku kyalo Gomba ekisangwa mu disitulikiti ewakiso ono yafiirwa omwana we omukozi bwe yamuyira amazzi agookya mu bbaafu ng'agenda okumunaaza. N'agamba yatwala omwana mu ffumbiro n'amutuuzaamu n'ajja ku mmeeza nga bw'ogiraba era n'ajjawo fulasike ey'amazzi. Nagena na ayiwa mubafu omwana mwatudde. Kakusha agamba nti bino byali mu mwaka gwa 2012 nga yali ku mulimu muliraanwa we namukubira essimu namusaba yangu okudda waka alabe ekituuse ku mwana we. Ziba ziwera sawa 10 nga neiba nkubira yangu omwana wa aidi indidi bwe natuuka wano nasangi kyalo kyona kikunganye nabulwa ne wentunula omwana aidde mu kabina muno wonna paka magulu. Omukozi alima bega wa toilet akaba. Bwe yatuuka, yasanga omwana ayidde omubiri gwonna n'amuddusa mu ddwaliro wabula bwe yalaba ateredemu n'asaba omukozi ono annyonnyole engeri omwana gye yali ayiddemu. Bw'atyo n'amutegeeza nti yamuyira maziga fraska ng'agenda okumunaasa n'amusonyiwa. Omugamba bambi, nsaba ombuulira omwana wange yajja atya? N'agamba kale anti nze nakutta omwana netwala ebbaafu mu ffumbiro n'emutuuzaamu. Kati bwe nalaba ng'amubuuza nnyo natandika okukankana niŋŋamba nole minuti asikiringa okay tell me the whole story. Me, I chose to believe this story kubanga saagala buli lwe ndowoozaamu any wrong doing oba kirala kyonna mpulira ng'obwongo njagala kugw'eddalo kati I chose to believe her story. Whether it was intentional or not intentional ekyo nakirekera Mukama. Ebyembi waayita akaseera katono omwana yali agenda kuba ku matu n'afa. Agamba nti bwe yafumbira mwaka gwa 2004 yafuna omukozi mu mwaka gwa 2005 ng'ali lubuto era ng'okuva olwo okutuuka mu mwaka gwa 2012 yali akozesezza abakozi abasoba mu 10. Naye neebaza Mukama nti mwabo bonna ampeereddemu abalungi ababadde omukisa gye ndi nange n'embeera omukisa gye bali ate nambeeramu n'abo abankabiza ku maziga abaneejusisa. Akkaatiriza nti waliwo ebintu by'osobola okugumiikiriza ku mukozi n'ebyo by'otasobola era ng'asaba abantu okubeegendereza kubanga abakozi abamu babbi abalala battima abalala bajama so nga n'abatalina mize gye bali. Awadde abantu bonna amagezi okuyisa obulungi abakozi kuba ebiseera ebisinga mbeera ya nsi yeebaleetera okukola emirimu egyo. Olw'embeera omukyalo ono gy'ayiseemu n'abakozi yawandiika n'akatabo ke yatuma Handling Maids akasomesa abantu engeri y'okukwatamu abakozi b'awaka. Michelle's full story eri mu katabo kano ate n'ekirala erimu tricks z'abakozi bakola. Oyinza okuba ng'oli young mother wakafumbira ogenda kutandika butandisi bino ebyokozesa abakozi nga tricks zaabwe tozimanya. Omukozi ajja kujja akugambe mbu anti nze byekika binkutte ng'endinda byekika tebiriiyo. Mu kiseera kino Kakusha atendereza embeera y'omukozi gw'alina n'engeri gy'akolamu ebintu by'ennungi. Ayagala abaana era twabadde tulaba amawulire ku ebyo ebyabaddewo ku mwana eyatugulunyizibwa omukozi. Agayiyo n'omukozi ng'atuswaziza banange ng'olaba ogw'omutima alabira ddala nga gwa nsiko nnyo si gw'abantu. Abamu ku bantu be twogeddeko nabo bawadde endowooza ez'enjawulo ku mbeera z'abakozi omuli n'abo abatega obumasa okusigula bannyinimu abatulugunya abaana b'awaka n'ebirala bingi. Tusogera n'omufunanga abalemeddwa obufumbo bugaanyi najja n'ekigendererwa nti singa afuna w'atuula. Abakozi bantama. Motebi Sulaiman yakusakidde gulire lino ku Bukedde TV1.